Inspiring Uganda. Pick of the day on UBC. Every Wednesday, 10 p.m. New public broadcast. Was brought to you by. Precious watch agulani, how are you? Olisa walumbuye mushealinge mukome omuje. Yes. Shamsho fumbachi. What are you cooking? Hello, habaluanyi. Kizito ya hala, salamu alaikum. Yes. Muite wana mwenzamu nsonyiwe yesterday. Nalumbiddwa omusujja. Omusujja gwannumye yesterday. Nganti ntima butintimi gasobola kujja kukola live. Naye njagala mutaginge muite sharing ayita wano. Olisha Aminanna mujje. Kabugo, Sharifa Kabugo, nagezeza kumwani blocking, anenga, ekifana nye chiri kugundie sichimani. Anyone, asobolo kunse ningile chifana cha Sharifa Kabugo, nano nye zanga ndaba Kabugo banji, but nga simanya ni mutufu na blocking. Yes, itamuno, tag your friend, Kekasera, mujetu wayemu, mujetu kubetochi mbigenda maso, mujetu labe impact yaba na baba debavu ma president wafe, bako miewo, mloza, nachanja aleni, oliote nachanja aleni, how are you? Ne mutaginge muite banami mshialinge tutandike. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Yaha agamba sharing. Sharing ni mu groups zenja ulo zoina. Sharing through WhatsApp groups zoina mkulu ya haya. Sharing Instagram. Wa ona oina. Tutandike. Mujetu chikube. Mfunye mkuweru ne. Omusujja. Owe dagunzita. Nengula ye dagali. Wapa deoli no. Simanya atimetha na yenga nabade mfa mshalinge muitewa namwe mujetu tandike colleagues. Tuina vyo kogela kumi inji na ye mje tutandike. Enkoge kawa banange wewe ekola tia. Banga mbo kunye enkoge na yebo vinyo ulirango banyo dagala. Dennis te fragariza. Dennis te nyambo sharinga. Teka mgrupu sezenja ulozo ineza WhatsApp. Sharinga. Dennis te wangu wakabi. Oyoyo simuta. Oyo ngenda kuruwa. Era mugenda kula wa kawempe.
Nge peyari nze ne jeno nuzwa ne jeno ne deniste muja jivuri. Nze sirwa na mtu aina tiketi okuja kongo ugoza amanyanga. Kawe mpe nyombo. Fe. Omuntu goba wa tiketi. Amala kumelake miaka jeji. Netutuuka mu kamyufu. Batuwa omulala nga mpagira omulala. Atenze muju kila selo njeji tayari mkwano gwangi. Neka sabamu wa tiketi na bagambe bisigadde byonna mbitadde kubali. Nenda muagira muju kila. Sejiri nyanga lwana selo njeji. Nemulabula nemugamba ate guli mkula na abantu abalina kadi. So. Nze president gwe yawa kadi. Kasoba nga tomense. No objection. Kasoba nga tomense no objection. Kakati nze munange. Abajja kunyiga munyigire na enze sigena kulwana mtu alina kadi. President gwe yateka mu obwesiga. Ate mundabe nga mpagira abatalina kadi. No. Ndi very principled abamanyi mukimanyi. Abamanyi mukimanyi. Siri mwetegefu kulwana ntalo za muntu nga alina tiketi nga tannaminka. Bw'oba tonnaminka nkyali wamu naawe. Nkyali wane gwe kasitomeka. Ha, ne president oyina omugwa munene bannange. Nze obukyayi bwenna ku basajja abo tebandeke. Tebandeke. Kagabo. Oyo simanyi ow'entenjeru. Simanyi ani. Ha. Simanyi bannange nti nze munanguza ne mbaagala. Kuba nze. Tebandeke nampisa bw'ati nyinza omusimba ekikonde. Mumi. Tebandeke bannaye ate yatuvuma n'ayita ne mukati. Yatambula tivi zonna. N'atulaga nga bwe tuli incompetent, nga bwe tusasaana kulembera wadde obukulembeze bw'ekyalo. Nga bwe bannange, Jenny Angela Hawaidia. Tebandeke yatuvuma. Yatambula tivi zonna, aboneka kembo ow'entebe. Ayayayayaya, naye bannange nze ku busungu bwe nnina tebandeke mpita wala. Wadde sina maanyi naye bannange nze nja kukuba panchi simanyi gy'onaagwa. Simanyi gy'onaagwa. Mbeera wala, gwe bw'ondaba beera wala. Ebyo, ate nze oyo simanyi n'agenda kutembeeta mwatuvuma nnyo. Ne muswadde, ense baanise. Mugenzi okulanga temwina gya kukola. Mpuliddeko tebandeke ng'ogamba president akwata akasimu oba awandiike ebbaluwa ayite bampuuga ne basseggona. Tugenda bayita. Tetugenda kubayita. Tetugenda kubayita. President oba abayita awandika mu bbaluwa nze akulevaawo sinnatuukawo. Sinnatuukawo. Wataka Bobi Wine ati owuni risiki. Nze ebyokuza omutima gwange. Nze mmanyi. Awo nze neetegeerera nedda. President waba yabasonyiye ebyo byammwe ne president. Nze mwatukosa kinene. Mwakosa. Mfe mwatukosa. Kati Nsanja Patrick. Nsanja gwe nkumanyiko bwino mungi. Ku bintu bya ffe Kaserubogo. Ku bintu by'ekibira ky'ebbaale. Mwali mwagala kutunda kibira ky'ebbaale ffe kanaagaana. Ne muyiye ekyokkola. Bannange mutuleke. Tuyina obusungu. Kati Nsanja golooza mbu oli muganzi nnyo olowooza byokola tetubimanyi mu nzikiza. Tubimanyi. Nsanja, Patrick, byokola mu nzikiza byonna tubimanyi. Okola mengo Nsanja tonnanyeganako wadde ku Kyakabaka naye nga mukimanyi bulungi obuzibu obuli Kabaka. Bwe mba temunategeera buzibu buli Kabaka, ndoza mwalabye mu lukiiko. Njagala okwebaza abataka
abasobo doku situka nimbera bold masoga katikiro nemumugo mulire kitufu njagala okwebaza owekitiibwa Katerega oyo nyini wa nyini university ya Kampala University. I want to salute you, man. Obalwa kuboli musilamu. Thanks for being bold. Bana webale. Webale nyo. Wansanyusiza Professor Katerega. Banange. Wankole dolu naku. Watadomu saja matiga. No mugamba fabeso la kwanga. Oyo Professor Katerega ina sente ne wana wazo. Aina sente no wana wazo. Mujukiranga genze Rwando kwa njiro yo nalongo yo guwa ina mabalongo. Yasitule nyonyinga tano. Yapangise nyonyinga tano. Okuteka mabantu abagende Rwando kwa njiro. Na emu saja gwe, webale kumenya likodi. Wamenye likodi no imirira maso gw'omusajja. No mugamba faba ino obusobozi. Tetusobola genda. Netugenda kabaka wali netumulabako omusajja neyekangabiriza nagamba. Tunakkiriza buligo tunasanga. No, abalina obusobozi okwesasulira air ticket batono. N'abasobola okufuna visa batono. Naye omusajja agambye, fa abalina obusobozi tuleke tugende. Era ne mumukuba ekikono. Ndoza kati abadde bimuwakana Ticha Lumbu yalabika yeyogerera bibye naye kati abataka bajjajja abakulira ebika katugenda kuba mwe bajjajja abakulira ebika byaffe mugenda tugoba mu bika. Owekitiibwa kye yagezezzaako okutegeeza nti abantu ba Buganda bonna bagagga balabika bagenda kweyiwa yalowoozezza nti Ssaabasajja gye bamujjanjabira kirabika otambuzaawo kagaali ffenna tugenda kweyiwa eyo. Naye mujjukire eno balinnya nnyonyi naye yatulaze nti tulinga abatambu abagenda otambuza ebigere. So, mwamwanise naye kati olutalo lwange luli ku bajjajja b'ebika. Bajjajja abakulira ebika, eky'omutima, eky'enkima, eky'engo, bajjajja mutesaasira baani, bannange, mwe mwatusala magena n'amadda, oba owekitiibwa yabaliisa ki? Mugenda tusamya ebika byaffe, ne musirika. Jeja mutesaasira. Jeja wa Denis Sito wakabifula galweiza. Banange. Owango wenchi makatumene. Baneva jeja mwatu sala. Musana na kuteka wantu wamu. Nebaba kumako omuliro ne mujja. Bambanga temusobola kuvayo kulwanira Ssaabasajja. Kabaka mkasera kano. Mwena mwaga tugani. Ntowesiba Peter Mayiga yabata detoke mkamu mwena. Oba mwena baba tuwale ntebe ne baba wetoke. Jeja wengo mtesasira mnange. Jeja kaira gajule. Jeja nachirembe kawaligo. Neda. Abazukuru mwena mba kunga. Buli owechi kache. Nga jeja wa asirise. Nga aganyo kubanja Ssaabasajja.
muba sange muba wewe nyule emigu. Bano beta gambi, Denis City, sanga jeja uwe ngoyo, yetaga migu. He? Kati mchikiza bani. Njagalo kubazaba sajaba na baka baka, abaimi demu rusiko ne muvayo. Ne muvayo ne mutabuka. Bana ituveyo tuwewane kwa. Elia dala, chai sipita maiga ya lazenti kabaka alimatiga. Sicha wakana zenate gedekat. Kubanga zirimba densha ina mwaka kumkuna. Neka saba mubuziza, aliru dala nenda wanga nemanya. Nemanya. Thank you.